mukusabaza abaana bano mulimu agayisayisa omuntu owa bulijjo ge yasobola okukwata ku kamera ng'abaana beekuutiriza abalala nga balimu okubikolwa ebyokwegadanga misanattuku. So ebikolwa nga bino tubivumirira nnyo kubanga birina engeri gye bikosaamu eŋŋunjula y'abaana nga ekibuuzo ekinene ekyabadde mu bantu kyabadde nti ekikolwa kino kikolebwa kitya ku bbaasi omuteeberezebwa okubeera abasomesa ne driver kennyini w'obeera ng'oli mu maaso osobola okulaba buli kimu ekiriwa ekiri ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 6 5 2 oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene erya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wennyini wennyini w'oli wulijja okuba nga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 5 2 Abalabi ba Ugandan Lifestyle amwebale kulaba kusa n'okugoberera amannya agange nze Sega wa Amorejid y'omwami Fred Enanga omwogezi wa polisi mu ggwanga erya Uganda bwatyo yagezezaako okuba ng'ategeeza ku nsonga z'akatambi akasaasaana ku social media nonno CCTV cameras zayongedde okulaga engeri bbaasi eno gyeyayingiramu essomero erya Lubiri High nga eva ku ssomero erya Midland High School era bayongedde okulaga nti kamera zaabwe zikola ne batulaga n'engeri bbaasi eyo gye yafulumamu essomero eryo okusobola okuba nga eyolekera trip y'ejjinja kati nonno mu bwino yasobodde okweyongera okuvaayo yalaze nti nno abaana baneeno abalabikira mwaka akatambi kossa na buli omu era poliisi eraga nti nno beetaaga nnyo okumanya omusomesa bw'aba nga yalimu mu bbaasi kitegeeza ne ddereeva wano omusango guba gumukwata kubanga ddereeva aba ne side mirrors ate era abeera ne driving mirror kitegeeza driving mirror esobola omuyambako okulaba ekiri munda mu bbaasi n'amanya bweti embeera weeri naye kiraga nti naye talina kyeyagenda mu maaso n'okuba ng'akolawo akatambi ako newankubadde nti mu kusooka abantu balowooza nti abantu baali balina kye bakolawo naye oluvannyuma waliwo ate akatambi akalala kasaasaana ku social media nga kalaganga nti nno simanyi oba katuufu naye kalaganga nti nno ekyo kyekyali munda mu bbaasi nti mu bbaasi ekyaliyo kyali kifaanana bwe kityo bw'otunuulira yunifoomu green ne white era nazo zifaanaganira ddala eza Lubiri High naye munnange nga omanyi waneeno buli omu asobola okwagala oba okwogera kyayogera kati gwe yalabako kali akatambi akasaasaana ku social media sooka olabeko ne kano olabe ddala ddala ole akwata akali ebweru none yakwata akali munda bufaanagana bwe bumu oba
Mukatambi ako, kalaga nti abaana abali munda mu bbaasi tebannaweza na myaka 18 abamu. Abamu bali myaka kati ndabyemu obuwala nga bulinga myaka 15, 16, ekinene nnyo 17 nga bwe buli munda nga matu bajaganya ate era nga bacakala. Ebyo bye biri ku social media bwe twogerera saawa zino eno. Naye ng'era twongerera ddala bannange okusaasira. Temunenya nnyo ssomero kubanga munnange era mu ssomero musanga akulembera era musanga n'asemba. Kitegeeza nti buli muntu abaako n'entegeera ye oba n'obwongo bwe. Ate n'ekirala kati egyo abaana emyaka gye balimu. N'amasomero amalala lwakuba nti yo ndowooza tebafunanga mukisa gwe bakwata butambi. Abalala babeeramu omwo. Abaana ne beerera, abaana bakola kiro na kiro na kiri. Abasinga obungi kye kyebasasuza n'ezo trip. Mwana n'agamba, kansasula trip ngende ngandeze. N'abasomesa sometimes, abaana bajjanga banyi mu bbaasi, olw'okuba bakimanyi nti bbaasi ya ssomero, bayinza obutagichekinga nnyo aba traffic. Ye n'agamba abaana ne bagenda nga beerera, ne weesanga nti nno basuka ne barenginga nti omulenzi alere mulenzi munne. Mukudda ne bakola exchange ono nagamba wazze okaluba enkoggo vaawo ndere ku mwana w'obuwala ne bakyusakyusa jjukira mubaamu boyfriend girlfriend kati ne bitambula we bitomu mpola naye nga sofa ekyo kiriwo era kye kyagenda maaso okunoonyereza nno kukyagendera ddala maaso otherwise mugenda kusigala nga mulaba ebintu eby'ekikabu ekityo mu ggwanga erya Uganda. Ate tukasa kitandise kuba mujjukira kawe mabega era waliwo akatambi akafuluma nga kalaga abaana abakitende. Abaana abakitende ekiteeberezebwa okuba nti baali bayina kye bali mugenda mu maaso n'okuba nga bakola. Ebyo ne bibeerawo naye ago tegaatunda nnyo. Gabeerawo ko ne gavaawo. Naye ate kanene akatambi mwana wattu amazima gagenda gazuulwa mpola. Then ne management y'essomero. Asawa zineno, chizo kubele chizibu kugama nti ono ye mwana noli, abali mu bbaasi olwe nsonga ezitali zimu. Ne at least ko, akansubire nti mwabana abo, mwaba tegededa, era mwaba manyiza. Kati kibira kibakakata ko, mwe okunoonya engeri gye mukangavula mwabana abo, oba engeri gye musobola okusootengamu ensonga. Kubene ensonga. Teta agisa mwana kutwala ku polisi te kusiba teta aga mwana kutwala anti eno neno just abasomesa bamwe muba muyino babulira ekyokkola n'abaana okubeera nga babacha kubanga mwattu nkugamba nze nti omwana asobola okubanga alabikidde mwaka akatambi naye nga te onoonyereze nnyo ewakaji yakulira ate nga akola ebikambwe oba ebintu ebibi ebisinga ku ebyo ng'ekyo kyasobodde okukola ng'ali mu uniform naye ate wabanga tajambadde nze mbabuulira omwo mu masomero ag'abaana aga secondary mulimu abaana nga wanyuka agenda ku luguudo kwetonda mulimu abaana ng'ava mu bufumbo nga mwana myaka 16-17 nga yeepasula ewaka tebamanyina gy'ali nga yeefumbiza abalenzi abo buli kimu bakimanyi kitegeera so kati tufune engeri gye tusobola kwandolinga mu baana abo kuba kulaba nga ekikolwa ng'ekyo ate kigenda nnyo mu maaso ate n'ekirala kati ensonga ng'eyo webanga evuddeyo bannange kifayini kyabaddewo ne kibeerawo ne kati bwe twogera olunaku olwaleero bajeti egenda kusomebwa teri ku mimwa gy'abantu abantu balinga abatayagala kumanya biki bigenda kubeera mu bajeti balinga abakoowu kati bali ku ekyo kino na kino na kino na kino kale asofa gegagaliyo kusaidi eyo bwetuddako kusaidi endala eyo mchara full figure Jennifer Nakangubi ono yasoka mu ntandikwa nakangavula omuchara amanyikiddwa nga 10 awunavaawo ate nagenda maso n'okubanga asibisa sefuko akosa ne maama we n'abateekayo ng'agamba nti baneeno bamuvoola nga bayita ku social media ne bamuvuma oba n'amuvuma n'amuvuma kati ndowooza maama we yalugenderamu kati nno bw'atyo waliwo n'omuvubuka omulala amanyikiddwa nga Simpoke
Simple Kono agama yawandike nyumba ze satu nga yagala mbutufu zituko wa President Yoweri Kaguta Museveni kulembeze gwanga linene omchalo ono mbugo yatukirako ne babera ne bakola bibakola ne bakola bibakola oluvanyuma nabawo na agama tino omwana full figure we guyatuma Museveni uyo omwana uwe kale otoge onako olwalero no mwami uyo yakwatibwa era nasimbibwa mu mbuga z'amateeka. Sawa zino wetuogerera mama we Saidi Zeye Masulita mchala watu wa mkazi watu jaba dawangalira bajawangalira ali mukulajana agama mbutufu nsaba kunsonywa ati mama mama tinye nyina mwe songazo mu bulambu kuwazo gwe chicho yagala Yenjagala mwana wange mampulirize bajeyo neze nyimbe zali zimuleto okugamba omukyala oyo nti omwana uwe azibayimbiremu afukamira yetonde eri omukyala kuba ennyimba ziyina ziri ssatu manyiko lumu oluliko ti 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 kinga ma kinga lye manyiko naye zibu zizimanyi naye mpulira omwana wange obulamu we buggwawo kati kandinnye emmotoka ngende Masulita Mama ye sipokea kulaga kwa mchalawe omwana gwe mmanyi ali jindi ali kyagwe gwe mmanyi naye yoono simumanyi ayina omwana omukyala gwe yazaalamu ali eyo kyagwe n'omwana era obwedda nkubira ngamba mama simpoko omutuuseeko ne mugamba sindaba mutuukako kati omukyala nangamba mama kati olubuto luno lwennina naluzaala simpoke mufu ne mugamba munange biganyi naye n'omukyala oyo mukubira omulanga bassebo nafukamidde ne ngamba ansonyiwe ansonyiwe ne ngamba ne maama fiina munneegayiririreko kubanga maama omwana wange ekitabo yabandekera bato n'emasomesa mbakuzizza naye okusinga okuleka okundekawo nange siirawo nsigala n'abaana bange bagenze maama kati gw'oviiridde wa nviiridde Masulita Mama katuka tubuzemu simpoko ya gendo kusinkana full figure ya gambako simanyi okuja ko lumu ya gambako nyezeke wa mama fina mutegeze nyimba zange zino obwe nyimba zina nazi ntusize wa mukama wafe kwalo bali bamaze okuntema na tugenze kamati na president bamaze okumulangirira na ngamati mama kati bamaze okutema kangende wa mama fina batunafuna yo uyambi ne mugama nedaka tugambe betugamba bagambe gala buzibampo obujjanjabira ne banzijanja okuba twali tuva ku kyakala olw'okusanyukira mukama waffe natugamba oye mutabeni oye ne bagamba mwe musanyukaki katubateme mutusibyeko akasajja ne tubagamba ffe munange twebako otulo lwaki tetusanyukira mukama waffe gala buziyani gweyogerako mu zina ensonga yali minisita naye kati simanyi kintu kye yali adda kyeyaddako minister yaleta simpoko kuyimba yagendayo kumusaba kubuyambi kato obutakwatagana butuuse we butimana nti gwe oyagala full figure sonywe simpoko nesa zino simpoko agamba abanja mwana we anti simpoke amanyi nze kambagambe baseba munegayirire omukyala amanyi bwana agamba nti nedda ayinza omugwa mumalaka naye nze basebo mbeegayirira omukyalo oyo asonyiwe nze ng'omukazi omuzadde kuba naye muzadde ansonyiwe nja kumusabira bulungi n'ekirala ekisembayo maama naliwo ko lumu olunaku nero we yakubira essimu kulufiga n'agimusikako n'ayogerako naawe n'akugamba nti tojanga maaso gange oganye okubuulirira omwana wo tojanga maaso gange ng'onneegayirira watwala ku mukisa n'obuulirira ku mwana wo n'agana buganyi namuyita n'abatuuze gye bali n'aŋŋamba maama siyina bwe nnyinza kukkiriza ekyo nkibagamba kubanga muntaasa mwana wange kuba naye ayinza okukola eki ekikyamu bwe nzikiriza nti omwana si wange naye nali yali ayagala kuyisaawo nnyimba ki ekituufu nkibabuulya kuba nakubye dda omulanga okuva luli ne mbagamba bannange nsaba kisonyiwo nsaba kunziriramu omwana wange baleme mmuteekayo kati waneno waliwo ebibuuzo omwana ono kituufu wabanga omwana si wuwe kitegeeza waliwo omuntu eyamuli emabega namwa munagenda maaso n'okukola bwoti ne bwoti maybe eyamulukira ekintu
Ii, wechiba angabwe chito wechiri. Kalisawa zino full figure agamati. Inawezwa zetakisa DNA mukaga. Ngateza express bagena kubeiranga bazikola. Okusobola kakasa. Nti omuvubu koyo tamulina ako kakwate. Era talina mwana we. Ebisera bisinga omwami wabanga akayanira omwana. Yabaina okutola akasente. Oyo akayana yabaina okutola akasente. Okukakasa nti bagenda mu DNA balabe oba ddala omwana omusayigugwe oba sigugwe mu mbeera yemu ate kino kyayawukanyemuko omukyala yayagala okukakasa ensi kuba ndowooza yayina ekyamaanyi ekyokufiirwa n'ensonga nti yayina erinnya ate ekirala presidential advisor kati ndowooza alaba yayina ekyokufiirwa oli ye simple ke teri abadde amumanyi saawa zino eno kati buli omu amanyi nti simple ke ye muvubuka akayanira omwana wa full figure. Ate still, waliwo abatajja tegeera era abatajja kukkiriza nti omuvubuka bye yali ayogera bya bulimba. Era nga yajja genda abeerewa agambe wa ne DNA bagifekinze, bagifojinze. Hey, kuba naye aba n'ensonga ye. Asobola ne yeebuuza n'agamba, bw'obanga gwe afandinze DNA, kiregeeza gwe yayogera n'abasawo. N'obagamba, mutujjeeko ki? Kati yao nono na yao rusi okuwakana ba mutufu mujukira onene byatukawo wakati wo mvubuke yali yesibye ku MP Muhammad Nsereko MP wa Kampala Central ngagama ati muganda we yarabikira wa pastor Iga era olwava we bati mu DNA ngeraga ntino tamuina ako kakwate mvubuka yali yetumya buduru Nsereko ndi tamuina ako kakwate. Era yabayo nagamba nedda nze DNA sijikiriza. Naye ngagamba ati DNA etajikiriza. Mwana watu nga talina wadde n'omune gw'ennusu gwa Yesu. Obola fandinga DNA. Naye nga ye akanyagamba sijikiriza. Byagenda okuzuulwa nga maama waabwe bwino agamba taata y'oyo omwana si y'oyo nzoyo simumanyi na mumanya. Kati nono mwana watu musuubire okuvaayo neyeegaana n'agamba nedda ebisibikiriza kino na kino na kino na kino. Mumbera bweto ye. Kale, nze ndowooza yange, we yali badde, alete kisobola kwapeninga. Kubanga nandigambye, nti lwaki mumbera bweti, full figure, tawalirizibwa, n'alaga nti taata w'omwana y'ono. Naye ate ekyo nakyo tekisoboka, kubanga osanga yayagala mukuumireyo mu kyama. Osanga ayagala abeereyo mu mpola. Kubeera mukazi wattu mu bigambo bye waba ayogera agamba nti ye, akuze nga single mother, ye yeerabirira abaana be. Hey, a statement, eyo nkulu nnyo, era oyongera ojjanjuluza, eba yina ekirala kyetegeeza. Naye, kyali badde bwe kityo, maybe nagamba nze taata w'omwana wange y'ono, nyali tasobola mujjayo. Osanga bayina ensonga ezaabwe. Nga olaba nti Dr. Hamza n'omunoonya ku Facebook taliiko. Kitegeera. Kati nono ayinza okuba maybe nga balina ensonga zaabwe. Lwaki omwami we tajja kusobola kubanga mujjayo. Okifuna bulungi nnyo. Kati awo newabeerawo ttagali kuba mujjukira n'omuyimbi waneno Juliana Kanyomozi. Yavaayo n'azaala omwana o baby Taj. Naye mwattu buli muntu yagenda agamba omwana waagundi, omwana waagundi, omwana waagundi. Mpaka ye mwafuna ansa ne mweddamu ne mumanyoke. Oli muntu mukulu yamanyi taata w'omwana ffe tebitukwatako. Kati maybe ono yabadde ataddemu okwonoona erinnya lya Jennifer full figure. Ky'ova olaba nti yasitukiddemu n'agamba omuvubuka ono kamubonereze sijja kubanga musonyiwa. Kale kati kantu malirize naye nga nyongero bajjukiza mwenna mwenna nti weyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Ofuna eddagala lisobola okujjanjaba obulwadde oba ulcers okusala omubiri then nawe ayagala okujjanjaba obulwadde oba pressure sukali akosa n'amannyo agaluma. Abasajja bansindikanjake eddagala lino lya apple terijja kuba na side effect eri obulambo n'oba bweru w'eggwanga lijja kusobola okubanga likutuukako. Amannya nze sigawa mulishidde.